tuwaba dao kuna kuluwa bachala ni waba wa mtu ya ngamenti tunyumize koko wabatu huli leko ya bitonto ni kukwata gana na mchala ama nyikiduwa nga Oprah Winfrey Oprah Winfrey no omu kubachala abasi singo kukaka mwusiyo na muamerika wano omu kubachala abadu gavu abeko lilebia fayo omu kwa black americans ya soko kubera billionaire kumiaka asatu mwevi yali afuse millionaire atake no kuingile miaka na mugumu nga billionaire omchalo yo Oprah Winfrey omu kubantu abachasinzo kuangalira ku TV okumala ebiseera ebiwanvu ennyo omchalo yo Oprah Winfrey yatani kukula show gye bayita Oprah's show gye mwali mwagali nnyo okuva mu 1986 mpaka 2012 mu byafaayo walogumanya mu Uganda hizo kukola TV show najikola okumala egyo najyo n'emyaka 1986 okutuuka 2012 twogera ku mukyala Oprah Winfrey eyazaali bange nakuzumeza 29 January 1954 mu katundu akamanyikiddwa nga Crucial Mississippi United States of America omukyala ono eyazaali ba mu famire enjavu ennyo gwe twogerera alina emyaka 67 era nga azitowa obuwumbi 2.9 obuwumbi bubiri bilioni bbiri eza dola sigambe za Uganda bwe twogera ku bilioni erimu miliyoni 10 katwogera ku za dola kitegeeza azitowa miliyoni za dola 2009 miliyoni ya dola emu wane Uganda erimu obuwumbi 3 n'obukadde 8 kadiro obumbi busatu n'obu kadiro naro obu kubisemu ya kumibili mulu wenda. Omuchara sede za azitowa, ne sede za ine nyinji. Ebu kubia ulusa kumchara ungo vambi. Ebu kubia gano obula mbwe ndi. Ni wakwade mbuka gechenka ni dao. Ati ya zari wa family. Enja vwenyo. Ya zari wa mchara manyiki duanga Vanita Lee. Yali house girl. Mukatundu ake Mississippi. Na zari wa nomuami amanyikiddwa nga Vernon Winfrey ngono yali musazi wa mviri ne bwankubadde oluvannyuma waliwo omusajja yavaayo ko n'ayagala okuba nga amuclaiminga omukulu bamuyitanga veteran Noah Robinson yalinga munnamagye yaclaiminga n'ayagala okugamba nti ye taata wa Oprah Winfrey owaddala naye oluvannyuma bamukuba ebbali mugamba nedda sebu bamukusaaga ono mwana siki isimu walau edanga bazadde baba tufu abali biological bamanyikiddwa mitabo ye mukuchalo oyo amanyikiddwa ga vanitali yali house girl zaako no mwami oyo a Vernon Winfrey yali omusazi we vili gumita chinyozi kale no checho omwana omwana no yakulira ke tenisi nenga yakulira mu mbera ya bwavu erango bodo businga yomalanga na jajjawe ya myama okubeerawo ne mama we namubereranga bano babeeranga nga banaku nnyo abawejjere abataina na ssente nga babeerawo ku buyambi n'obugabirizi bwa gavumenti. Kulimu ku masomero ge yasomeramu erimanyikiddwa nga Lincoln High School omwana omuwala ono gye yafunira omuze fenna gwe twali tukozeeko mu secondary life omuze gw'obutamanya levoyo olw'okuba osoma n'abaana b'abagagga ono abaana abagagga bamuvumanga mu bbaasi nga bamuyita omunaku omuwejjere era nga muna ekino kyamwaliza okubba nga obusente bwa nnyina asobole okugenda okusolo nga ayinamu ku ssente eziwerawerako asobole okuba nga naye alya ku bitumbuwa abe nga amakinga neki ne banne ekyo kyamuaffectinga era kino kyanyiiza nnyo maama we mamwe n'amusindiki wa kitaawe omukulu oyo amanyikiddwa nga Vernon Winfrey namuga genda obeereyo ani gubbiranga ssente ze naye nga ssente omwana omuwala ono Oprah Winfrey yazibanga n'ekigenderwa ekyokuba nti ayagala amakinge n'abaana mu bbaasi bwe baasomeranga ku ssomero okulingo naye nga bagamba nti munnange oli munaku kati yasalanga nabo osente obutintini asobola okujja kusolonga naye ayinamu olwolwasa asobola okuba nga amakinga n'abaana babagagga abaali nga babayisaamu amaaso omukyalo ono ne bwakubadde yali awo at age of 14 ku myaka 14 yazaala omwana nga premature omwana ataakula era atawangala yamuzala mu 1986 olwamuzaala bambi
omwana yafiirawo kubanga yali akyabulako, yamuzaala akyali muto nnyo myaka 14, naye ng'omwana oyo enzaala gye yamuzaalamu yeretegeerekeka, yava ku sexual abuse oba okukwatibwanga n'okusobezebwangako kwe yayitamu okuva eri anko we, cousin anko we, friend family bwe batyo abantu abamumanyi abagwa mu kategori eyo, yamusobyako okumala ebbanga ddene. Ono yawangalya mu bulamu bw'okusobezebwako bakazini be okuva ku myaka 13 okudda wansi, bamubeerangako nnyo kubanga munnange embeera teyali nnungi, ng'asula ewagindi wiikisi 2 n'asulako ewagindi wiikisi 4, bwe batyo yagenda ng'abeera mu bulamu bw'akwebeezaawo. Era bw'atyo munnange omwana omu bwe yazaala yekka omulenzi Canaan yamufaako, era okuva olwo up to now teyaddamu kuzaala mwana yenna omukyala ono Oprah Winfrey. Era ng'agamba nti abasajja yabatyanga nnyo ku lw'ebyo ebyamutuukako, by the age of 13 abaamusobyangako abo bakazini be baamunyiiza nnyo, n'abeera nga abasajja abeesonyiwa. Era teyaddamu kuzaala mwana yenna okutuuka ku myaka 6-7 gy'alina n'obugagga bw'aliko. Waliwo omusajja amanyikiddwa nga Stedman Graham yagaana omufumbirwa, ensonga gye yawa yagaana omufumbirwa newankubadde yali amwagaddeko, yagamba nti yali tamukkiririzaamu. Era nga greatest fear gy'alina mu bulamu bwe ng'omukyala Oprah Winfrey akuza atya nnyo abasajja ku lw'ebyo byamutuukako, abasajja bakyawa obulamu bwe bwonna. Neno emu ku fears abakyala ze bayita yamala ebbanga atayogera kintu kino, but oluvannyuma yakyogera n'agamba mutuufu, nabonaabona nnyo n'embeera nga siri bulungi. Omukyala ono at 14 bw'agenda akulaakula ku myaka gye egy'ekitiini egy'ekivubuka ku Lincoln yasoma bulungi nnyo, era kyamwaliza okufuna nga bursaries. Bursaries ezo zamuyamba okusobola okuba ng'asoma. Agenda okuweza emyaka 17 ng'akola kaduuka ak'okumpi mpya we tenisi eyako ku kyalo, asobola okuba ng'afuna ekyokulya kubanga baali baavu. Ate ku myaka 19 yali asobodde okuba ng'afuna omulimu ku radio ng'akola nga yali aweereza mawulire mpolampola, asobola okuba ng'efunira akasente. Yakola n'abeera w'amaanyi, era yali ntandikwa ey'obutadda mabega okutuuka olwaleero, n'aba nga alina shows ze yakola, n'akola seasons 2-5 episode ziri mu 14. Ana y'abazungu bali so consistent nga bw'okiwulira. Yakola ebintu n'abiteekawo, n'asobola okuba nga w'amaanyi nnyonnyonnyo w'okitegeera, n'afuna ssente, n'azimba ebizimbe buli kibuga ky'Amerika, n'atandika emikutu egye egy'amawulire n'agiteeka wali magazini yakola nga buli mwezi gye bayita O, n'asobola okuba nga w'amaanyi. Yeebeerera eyo, yafuna obuzibu bwa mugejjo. Mugejjo gwamutawanyanga muko, abeera mu kamyo kamanyikiddwa nga Montecito gy'awangalira mu Amerika eyo. Omukyala ono akoze ebyafaayo bingi, nga omukyala yekka billionaire, only billionaire, black billionaire, woman black billionaire, omukyala omutuukirivu asobola okufuuka billionaire nga mu America si mu Uganda, mu 2009-2016 ye mukyala yekka yaliwo nga billionaire black nga muddugavu, kubanga baatwesinga obuzaale bwe ng'avya ddala mu Sub-Saharan ne waffe mu Afrika gy'avira ddala e Liberia ayina yakakwata. Namuno omusajja w'Abawarabu omutontono naye okusinga va Liberia wano kekakala kemulaba akaba black American. Era ono mu 2013 ye mukyala yasooka okuloya first billionaire bili esatu si 2013, n'abanga ekintu akikuba ku myaka 4 yali billionaire, ate ku myaka 3-2 yali millionaire. So ono by 2000 nga ni obukadde lunana obwa dola lya bulina, n'abeera nga y'omuku ye mukyala yasooka okubeera richest African American mwogo mwaka. So sente alina mpitirivu nnyo, ebyokwegerako binyimbulamu olw'ensonga teyeetuulako ng'omukyala eyazaalibwa mu famire enjavu, teyeekubagiza wabula yalwananga bw'asobola n'asobola okuba ng'afuuka w'amaanyi. Ono y'emu ku batuyigiriza nti ne bw'oba tozadde ne bw'oba ozadde osobola okukola n'obeera w'amaanyi, oba oli mufumbo ne bw'oba toli mufumbo. Ono obulamu bwe abadde successful nnyo n'ebintu bya marriage tabibaddemu olw'ensonga ati abasajja kula ebyamutuukako ng'akyali muwala muto, sexual abuse n'ebirala. Era y'omu ku abadde bakula nga walwanirira eddembe ly'abaana b'obuwala ababonaabona, teyandiyagadde bamunebule nnyo, abaddenga nnyo ng'akolera mu advocacy yaabwe okusobola okuba ng'ayamba abaana b'obuwala abo abafuna ze mbuyita sexual abuse. So kale no byebyo njagadde mmanyumizeeko ko briefly, mumanye abantu be mwegomba wa gye bava n'obuvumu bwe bakozesa otutuuka we batuuka si bose bwe badola.